Okusinziira ku bantu ababadde bazze bagoberera ebyobufuzi bya Africa in general, baavanga ne bakola statement nga bagamba nti Museveni ateekateeka wabanga ava ku bwa president, mutabani we Muhoozi Kainerugaba y'aba atekinga over. Era abantu abamu baddiira baali batandise okweteekateeka nga bakimanyi mu kisanja oba omwaka gwa 2026 General Muhoozi Kainerugaba yagenda okujja okwesimbawo. Era enteekateeka twaziraba nga baleese ekisinde kya PLU nga bateekateeka kukiwandiisa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi, nga mu butuufu singa baakikola baali basobola okufuna ba MP mu paalamenti abawera. Wabula ekyabakuba encukwe, tuba tuli awo nga akulembera NUP Muhoozi Kainerugaba agamba abagoberezi ba NUP PLU, akulembera PLU Muhoozi Kainerugaba ng'agamba abagoberezi ba PLU mwenna mwenna mujoyininge NRM, kyekibiina kyetugenda okubeeramu. Agava mu nsonda gagamba nti omukulu yagamba gwe sobola kukulekera ntebe. Njagala owulirize kiripu eno gye nkuleetedde, oba oli awo ena esobola okugyayo ekifaananyi ky'ekyo kye mbadde ngezaako bagamba. Oli kuva strange, amannya bampita simple. Subscribe and share, atukomewo. Ah, togenda tojja lediyo, sigenda kwogera bibi ate kati bwe buzibu kungu tokkiriza muntu kwogera ki gobadde banyingira kwogera ki gomanyi nti obabadde ngenda mumuwaana ate kanaba gubisaba bulankungu kungu programu era olwenkome programu giwa obulango bwo bannange mbadde nga mbadde okimanyi nti General Muhoozi akajanja kamuggwamu yategeera nti kitaawe akomawo bwomulaba akyakyamuka Museveni akumalamu akajanja olaba akamala mutabanyi we teyajja nga yefuula president kati n'okwogera takyayogera si kubiwummuza yategeera kimu nti omusajja agenda kudda n'akakanya akajanja ebyo ne bamuyita nga next president tebikyaliwo anti ze bwino ze tebikyaliwo kaakati ate mukama wo Balamu nanyini rediyo eno yatandise kimu nti omusajja akomawo eyasoose n'okulangira president kale entebe nebayita manyi kugu toyagala mazima ah, anti Museveni Museveni akumalamu akajanja kati ate batembeya Museveni ah. kati babuza project Muhoozi project eruwa ah, muganda wange Kabanda Kabanda jana sekwitale bogera Museveni bagaba Museveni biri asatu mugumu kakati baba atuka ku General eh kyatuka ku musajja atu akanyanya ne kamugwamu takyatwitinga twiti takyatu amaanyi gonna gamukendera kubanga kati nagezanyi kana wa CDF babamujjako nga batambula akati nageza wulira baje bankujukize barazo zijjukira eh, bagenze kabale abakulembedemu ye Balamu banange project genda tufuukira project twitter nja katemako omutwe ka Bobi kangenda kalo nange batambula eggwanga eh. kati ono ye president addako hmm. simanyi oba ekyo kyakomawa kakati teboogera akajanja akabaggwa bonna kati bagamba Museveni batandise bategedde hmm. teno robot terina gyeraga ne bagamba manyi omusajja muleke va ku twitter hmm. dda mu layini yo mune twagala akalimu kati bafuuse balombi ba bulimu kati bakwatira bulungi bulimu bonna bayimba kimu Museveni tumuzza bagambye kungu bakugobye owedde Balaam Barugahara kungu Balaam wulira Balaam ani omuntu tamanyi Museveni Frank Gashumba olaba Museveni president Museveni Kabanda David sijereza kuyitale bayimba General Muhoozi akati bagamba Museveni bbiri asatu mu mmeka kati kankubulyeko n'ekirala akati kankuwe omanya olinako mm. nali wano ne mwami Kabanda manyi eh. tajja kunyiga kubanga yabyogera eh. yatuula awo wootudde eh. n'agamba kagwake ketonyi yajja 2026 mm. tuleeta General Museveni yajjeeyo no General Muhoozi yazze kati n'abuuza ekibuuzo n'agamba Kungu mm. otanga twogera ku bavubuka mm. era nti Muhoozi ye mukulembeze wa generation ow'abavubuka mm. n'ambuuza kati alina emyaka emeka oba then yali 52 mm. something like that n'agamba bw'ogamba nti aleme kujja bbiri wulira bw'ogamba nti aleme kujja 2026 omuleeta 2031 Oliwo kyakulembeza ekyobuvubuka kweri. Kaakati Jena ali myaka aga 5. Kaakati kinewuunyisa. N'ekya 2030 mu Kati kati batazanga 2046. Kakati bajaga Muhoozi alifuga 2046. Si ati Museveni watu bakumala mwaka kaneke kaje kanagambye mala kinagambye nti Museveni bannayuganda bamazeemu akajanja n'obuwumba tuutu. Bo bali awo bakikkiriza nti Museveni yasobola eggwanga. President talina gy'alaga. Talina. Kugambye olaba anyiga mutamanyi n'amalamu akajanja ka Twitter, n'amalamu akajanja k'okweyita next president. Katogolo nakunkunya edda. We mbadde nkugambira wali nti kituufu bayagadde okukwata Kyagulanyi. Naye Kyagulanyi yababuuka nnyo n'abasooka mu maaso. Bagambye eno gy'obadde oyogerako eno. Enjoyogerako ey'obuyinza obayita mu ngalo. Ey'obuyinza okuyita bakama. Anti Balaam yali vice president. Kabanda yali prime minister. Naye kati oba vice mu gavumenti yaabwe. Naye kati yafuuse ya AI, that is a incoming AI government. Balamuzi government. Baviiriddemu awo. Kakati simanyi ssaawa zino bonna bali mu kufuuya baboyo bwa minisita. Bw'okimanyi nti Balamu basula basaba, Bakabanda basula omanye eddogo nti basula basaba. Abantu abaali baagala entebe ennene kati bafuuyira kubawa bwa RDC. Ey'eggwanga. Nja kukuwa bwino akuba oti. Kakati abaali baagala gavumenti yaabwe ya AI eyisaawo naye egenze. Gavumenti ya General naye bage yaddako. Atasobola. 2030. Kati nakino kunga nkikuyigiriza. Lwako baatulimba. Kankusomese kungu. 2030 2026. Kugambe ekyo engambo ekyamagezi. Kati nkwegayidde mpa obudde. Omuntu yenna bwe yeeyitanga president aba tasobola kufuuka president. Soko sirike, the worst mistake General Muhoozi did kweyita next president. Kyekikuba ne Kyagulanyi mpuliriza. Kasaba kusuutasuuta president bamumanya nti ye president. Ajja buzzi. General Abenzija ya Museveni n'Obote n'Amin. Kyali kizibu okutegeera. Kati n'omuntu alifuga eggwanga tolimanya na gy'avudde. Kyali kizibu n'okutegeera then. Tosobola kutegeera bigera. Pakati ba omanyi kati kanyakunyo kankuyigirize kankweka bwino kano katono. President Museveni okuwa Muhoozi wa CDF yali amumala maanyi. Kati musajja we omanya nti amanyi politics. E Masaka yakuba olukuŋŋaana e Masaka. Enkeera ne bawa Balaam obwa minisita ne bawa Muhoozi wa CDF. Yategeera nti ono alina section y'abantu bamututteko. Kati ogenda kukola kyabuyeekera ki ng'oli CDF nga gw'okulira amagye. Tolina na kulaga side nti olina ebyo. Tolina kuba yamujja mu byabufuzi okuwa Muhoozi wa CDF yali amujja mu maanyi ge ga public. Kati bano baasusuutanga. Bano ate bambi Balaam eke yafunayo akafu bonna bonna babakasuka ku jirikiti. Bonna bali ku street balinga babba. Ate ebigambo bya byasigalawa. Ate yaddako. Baddemu bakyogere. Ngamba yo omuntu wa Muhoozi omwadde mwakyogere nti ye next president. Tebasobola. Omusajja bamulangiridde dda nti yakomawo. Kakati ndowooza Museveni wali bakyabreathinga. Awo tebagenda kukwata ku ntebe. Kakati kungu omuntu nga Bajjo neetaaga ki? Bino byonna nabyogera dda. Bino byonna nabyogera obudde bugenze ati. Ovuddeyo ate? Ovuddeyo. Wejjako ku video. King Saha is the next president. Project y'abasajja be yesanyusa. Project y'abasajja be yesanyusa kungu yayitawo mu bbanga. Wagaye kungu genda mpola kalimu kagenze. Kagende ate oli awo n'obulijjo. Ompaddeyo onanwanirako. Maama twagala okwogera amazima olw'okuba maama. Kungu nno bajja agenda kukozesa abantu bakukyawe. Alo? Sebo? Alo? Bajja owabya Kungu bakugobe, bamugobe. Ayagala bangobe. Alo? Bajjo nga okoze munnange kiki ekikulya? Awo mulaba bubi so omusajja alina ettama. Nze kugamba nti nkoze. Bajja mwetegereze bulungi. Bajjo wabya Kungu. Njagala omunyankole omulala omu. Munyankole yabadde ayogera bulungi. Yabadde ayogera. Oba nfuneyo omusoga. Nfuneyo omusoga. Anti bakomentinga awo tebasoga. Omusoga omu jangu twogeremu ku lusoga wano. Alo, fanya fanya sasa okuba dadike. Waddayo kwesimba kuba LC1. Alo? Sanya sasa sanya fanya sasa okuba dadike ni. Wewe unasema kitu gani? Je, adaka sana sema fanya. Wewe wauza mu Kiswahili. Oh, sebo unasemaje? Je, adaka tata fanya sasa. Jina lako ni nani? Ya, sasa adaka tata ting. Wewe iko wapi? Wewe iko pande gani? Ya, kadi ndio tata tata ting. Wapi? Dada katata safanya. Asante sana. Yogera ssebo waliwo. Simuwulira. Eh? Kale bye bye, webale. Yada yada katata fanya tata katata Na twala bupale yako yiko wewe kwenda huko. Twala bupale yiko wewe. Leka abantu. Wewe twala Diada bupale. katata fanya so Twala swada bupale wewe katata. yiko mjinga. Yes. Kitegeeza ki? Omuvumye nti musiru. Eh. Waliko mujinga. Raila. Zebadde manyi muwaana. Wetonde. Ah, era kukuba. Omusoga akomentinga, omusoga akomese. Njagala omusoga omu twogere ku Ekuku. musoga. Eh? Ekuku. Ekuku. Okumala program nga nojja kundwaza ndi mulwadde. Ekungu obuzibu nawe olina comedy mungi. Tokikola. Njagala omusoga omu. Point Media, how are you my brother? Njagala omusoga twogere ku lusoga. Bashir we yagambye omusoga. Teekeko. Bashiru yalwa. Nzuuno omusoga se. Teekako omusoga yenna. Andi bamuyita ani? Ayogere erinnya kubanga Asindike request. Alako amasimu mangi olwa ne gy'okwata. Mangi. Teekako omusoga omu. Kati omutegeera otya ntono omusoga? Kungu tamanyi Luswayiri. Eh, kungu tomanyi Luswayiri. Era ndwogedde kanulako mbadde simuwulira. Naye enkya bakukyaze ku barometa. Kungu juu, I like that guy. Weebale nnyo ndugu. Mwena juu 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 juu. Excellent media but I have given you 2 million za. Nendayo omusoga mulala yenka bana. Wali omusoga yena yena wano. Momo momo uno yaga. Momo sindika request momo. Momo bw'oba oli musoga munataako. Nyako ngo tulina obudde no butono. Obuwulira.